Okay, well, okusookera ddala tugenda kusooka munanga ate okugamba nti Kabaka Ronald Mwenda Mutebi owokubiri Kyukyuma Nnyondo Lukoma Nantawetwa kwa munanga ate nga yatuuse ku mazaalibwa ge matikira ge ag'emyaka 30 ensonga nkulu nnyo kyenkadde awo kuba munanga ate nga atuuse ku mazaalibwa akumatikira ate nga munanga ebikimu kitambula ddala bulungi nnyo nyinda asobodde okuba nga abikola n'atwala Obuganda bulungi nnyo kyenkadde awo n'atwala kangambe nti nno Uganda namba okutwaliza ewamu olw'ensonga ebisobodde okuba nga bijja bibaawo nga tubira byasobodde okuba nga akola agamba nga ebyokwasalira ku nsonga za siriimu agamba nga bingi yasobodde okujja nga agenda maaso n'okuba munanga ate nga abikola tumwebaza kuba nga atuuse ku matikira g'emyaka 30 bulungi nnyo bakuba famire yokka nino sobola kuba nga ogirabiradde omwaka ogumu nasobola okuba nga alabira eggwanga ddamba ne kusiga ddala wano mu Buganda bikimu bisobola okuba munanga ate nga kitambula ddala bulungi nnyo yasobodde okuba nga amala nga akwasaganya ensonga olunaku olwaleero ndina abakulu banene bombiri abayimbi twaligamye abayimbi abamu ku bayimbi abatandika n'engeri ddala amangi galikuko munanga ate nga mangi nnyo ekyenkadde ate abamanyi ebira Chuto Official nakuba tugenda beera mu studio tugenda beera wano n'abakulu bombiriri nga basobola okuba munanga ate nga obalaba so andowooza basobola okuba nga beeyanjula oluvannyuma tuleka munanga ate nga tutandika freestyle yaffe ensonga sobola munanga ate nga zitambulira clear wala but before ate nga basobola munanga ate nga beeyanjula waliwo bigenda maaso n'okuba bitambula mu ggwanga Uganda ku nsonga ya iPhone kosa Nokia katochi iPhone agamba ye mukyala mukulu gwe bayita Shiba Kalungi Samale kyokka ate nga ku nsonga ya Nokia yagamba bigambibwa eri abantu Nokia oba oli awo Shiba Kalungi abana agamba sikwa munanga ate nga commentinga era ategeeza sindalera ssanyu so mukyo ansaba ndoza katandikire kuona kwa munanga ate nga atubuulira ye ali ku side ya Nokia omukulu gwe bayita Cindy oba ali iPhone omukyala gwe bayita ate Shiba Kalungi Samale oluvannyuma so kwa munanga ate nga atubuulira n'amannya ge tusimbulire awo byanziza nnyo omuweereza amanya ndowoozi mikola Deno Genius the African boy Uganda the lyrical master ku nsonga eri gy'ogambye ya Nokia iPhone ndowooza nze kale mutulaga okwange nga nze aza person ng'omuntu ndabanga abakazi bonna abo babiri bakuba just tebekiri bonna kale beerinamu ezzalaawe naye nga Cindy akuba ne Shiba akuba kati gwogamba nti nze ndi waani buli muntu oluvannyuma nze ndi wa Shiba kalasolo ekikalizo kinkubira kikuba omudansolo manyi bintu bino bizibu buli muntu abadde byabufuzi abayimbi abalimi buli muntu alinako sayidi ye oluvannyuma amannya gatufune omukulu ono amannya Deno Genius Uganda weewaawo omukulu ono ameyanza nnyo sebo obuweereza twebala tulondayo muwanga twebala tulondayo tubanga ffe tufunye omukisa okubaako naawe ng'ogenda mu maaso notubuuza ebibuuzo ebyo mwebala tuweeza mukama wange amannya agange eze Zuli Pisto oba sobola okumpita Zuli Kada lusiba amannya agaddala just Pisto nyongerako from ngalo manyi bya music kakati ku nsonga eyo mukama wange babayimbi abo bonna bayimbi b'amaanyi era nga bayimbi baggwanga tubateekamu ekitiibwa naye nange era okutalabukanako na muganda wange oli nsonga ozitegedde Shiba kinkubira naye nga bonna bayimbi b'amaanyi bonna b'amaanyi ne Shiba kinkubira bonna b'amaanyi tewali gwozalawo tusobola okyogera olw'okulaga eggwanga nti kale olw'okwagala audience ya Cindy tenyiiga naye bw'oŋŋamba nti ze gundi akinkubira kitegeeza bonna si b'amaanyi akikubira ye w'amaanyi ye mu njogera ennungi etayitawo okubagano kale sigera kubuuza lwaki naye mukyo kitegerekese nti Shiba ye kabeja kitegeeza nti bafanizi ba Cindy tebalina budde bwammwe kale tukikomyawo ogendewa kati nno munanga wesobola okuba nga tutandikira enteekateeka zaffe z'olunaku olwaleero omukulu ono wa Deno Genius kosa Zuli Pisto abagenda kukola ku munanga ate nga batuwamu kensonga sobola kuba munanga ate nga sembedera kiriya balina akayimba akatambulira wano ennyo mu ggwanga Uganda kasinze kuba nnyo wanene mu Gweta Masaka bakayita Sofula yobuulya kutugenda maaso n'okuba munanga ate nga tutambuza
katuuke mu mawanga ag'enjawulo katuuke mu bifo by'enjawulo gamba Kampala Mbalala Iganga byonna twala tugende Jinja kasooka munange ate nga tambulira bulungi nnyo kyenkadde awo akayimba ke mulinaako tubayita soft fly kyava ku ki kitegeeza ki okugamba nti soft fly bingi tubyogera ne soft fly kyekukuba munange tukitegerekeka bulungi kuffe oli abatamanyi luzungu simanyi bulungi naye nga kigezeemuko kati soft fly eyo as like kati nga onagamba nti omuwala akweseewo kuba akayimba twakawandiika ne muganda wange ono olw'ensonga ezaaliwo nga waliwo yali amisinga somebody kati nga omanya tukiba kirina okuyimba era akayimba kulayi true story balizawe kufa ababiri naye sigagamba nti ono obono naye nga ali true story kati soft fly eyo ekigambo ekyo kitegeeza bingi nga ogamba so fly you are the reason on my heart so fly kale kagambo kali awo kaluzungu kalungi ogamba omuwala nga bw'oyagala kitegeera mukyo nti so fly kyo kitegeeza ki so fly nga ogamba nti manyi bakifununula entya nga ogamba nti ekintu nga kirungi nga kiri mu bbanga so fly nga kiri mu bbanga nga kibuuka okitegeera oba kale nga bw'ogamba ekintu ekyo kibuuka nnyo okitegeedde mujogera ennyangu olage okitegeedde so fly kintu kyo kibuuka nnyo kati bwe namugambira so fly you are the reason on my heart mwegattono ne mulaba tulaba ekintu era kyokola bwe kitubuuza kyenkana kitwanoonyayo ekintu ekitali kya bulijjo era olaba okasimbyeko nnyo essira nti so fly kakolaki naye kale kategeeza ekyawo nti kintu kyamaanyi nnyo bwe kityo bwe kityo engeri bwe kityo okay kakati ndowooza omuyimbi yenna noba omusanga nga yeebase ensonga ebeereemu tuweemu okitegedde ne mu kirooto olwozanga bagaabu amiina so it's a collaboration you and this one masobugera tenemulakamunanga nkola akayimba tufunemu ka freestyle eggwanga likakase tebadula amaanyi akamunanga nga mangi nnyo lya omutima nga guluma mabebe obulamu nze ndwala ogenda lwolwayomeera ku kizibu era omutima nga guluma wamanyiza nze nakutamani baby siwezi kuishi bila wewe nakupenda mpenzi kiriza nkutwaleko ku mwezi buli kiro fukamira nenkusa mu sala zange gwalimu abaana bange era nkuyita mukazi wange makwiti malova me wanna drive you na Range Rover kini amanyi gekukamunanga bangi kyenkadde awo okutuula ne mugamba kuwandika akayimba ako manyi bibanga osobodde okuba nga okyogerako konti ye waliwo ko naye njolako nekyali wange awo bamuyita sidikivoko kayimba kebayita last chance nti yali alina omukyala gwali naye kiri okuvaamu manyi kiri esinga okuvaamu ziba true story ekintu kyoliyiza obuyiiya kizibu kuba liba tikiva kuli ku mutima gwo bangi bazikoze zivudde ku mutima nti mutima gwange guma mubalabi byeddala nga omukyala w'omukulu yali alekukonangamuleseewo so mukyo akayimba ako nga